Luno lwe lubadde olukungaana lw'abakadde abaaluka myaka gy'enkaaga n'egy'ensanvu wano mu ggwanga olwategekeddwa abavubuka b'amakanisa ga Full Gospel. Bano beekokkodde okusoomoozebwa kwe baayitamu omuli okusibibwa, okutulugunyizibwa, wabula Katonda n'abayambi era ne batava ku mulamwa. Naye ffe twatambuza nga bigere ale tukyabitambuza. Tetwala mu state research bureau e Nakasero ne batuteeka. Pastor Jonathan Mutebi ng'atemera mu gy'obukulu 9 saako ne Obedi ya Lubayinza bagamba nti basibibwa mu makomera kw'otadde n'okutulugunyizibwa ku mulembe gwa Idi Amini nga baakwatibwa kuva mu makanisa. Tulina pressure tujja kubateeka mu mulimu. Tulabo bana mwenye mnaba nchubia chimana na tandika mkufuru kwenye wani wa msime mnafi ya kuchota na mwita na tandika kumbuze vigambo mga mbuza pisto mkutu na mbuza nti Batumba bubi nnyo kubanga batumba n'emmundu ennene batumba kugamba batumba ng'omuntu bw'obeera ng'olumbye obutalo era abantu abaali balibbali awo baliraanwa baffe baamanya nti ffe tuli bafu era abantu batubika agamba nti yayokebwa sigala enviiri zonna saako n'okukakibwa okunywa sigala nga kw'otadde n'okumutulugunya wabula n'alemera ku nsonga. Obeidi naye annyonnyodde okukkaatiriza ensonga eno. Kuleza sigala oyo n'atagika okwekyengeriza ezaali nku kubanga mulembe ogwo musiri nga zibeera nku naye olw'ekisa kya Katonda enviiri zange tezajja. Omusumba Fredi Wantate akubiriza abavubuka okufaayo ku nsonga za Katonda kubanga talekerera omwoyo abo niwobanga gwebasinga okusoma baseemu ekitiibwa bawulirize ate era baweereze fuba okulaba nti obaweereza Katonda ajja kuwa omukisa. Zumuka mulembe guno abaweereza mugondere abasumba ne bwaba mulema ne bwaba ananaagira ne bwaba mwavu Katonda yamuyita. Abavubuka abasumba abategese omukolo guno batunnyonnyodde ekigendererwa kyagwo. Agamba kimu nti nno essuubi lyammwe liberenga mu Katonda. Ne boogera ku kigambo kye tufunyemu ekirala nti temutunulya bintu bya nsi wabula mwesige Mukama ng'abaweereza nga bwe baamwesiganga. Ndabye obwetoowaze wakati mu bintu byonna bye boogedde omwoyo gw'obwetoowaze n'okwagala okuweereza Katonda.